sebo. Kale brother. Uva ku machanta mbude nkwe nonya mwami Kayingini omanyiko wali ondagireko. Nzibu Kayingini? Sebo. The one who has a stick on his head. Oyo yennyini. Zino ziboloke zibu kuba mu mpiso. Ndagirira yoyo. Okay. Zitambule buti. Ziti. Zimala zikirire, zituke, zimakubo ziri munya, zikole ziti. Zimakubo munya, zino munya yennyini. Zikole ziti. Zimala zikirire, zikole buti, ziwete, zijja musanga mu nzimu. Ali owo nyini. Wakati namufayo kyonna kyekwa. Gaza. Is that the way they are treating chairman? Stupid. Look at him. Sebo mwami Kayingini. Sanso okulaba mwami Bosa. Tonsanyusa. Ensongedde si wano nkulu nnyo ya mutabani wo Kasolo. Kasolo yafunisisa muwala wange natali olubuto. Ensonga tugenda tukwata Sebo. Why? Mwami Bosa. Eyo nsonga nafu nnyo. Etya. Wano kya bulijjo ente yange weewakisa y'aba neighbor. Eggwako. Mbampayo emitwalo egi. Esatu. Naye kya mutabani wange Kasolo. Okufunisa muwala wo n'atali olubuto. Ojja kolayo emitwalo 8 gyokka.